Oh yeah. Senyonga japewa sente. Ati fatu simua. Wano tufe ekivundu ekivundu kitumalawo ng'ekyalo ebyalo biringa bisatu ebirangiganye wano naye tuli bubi nnyo bannaye batuyambe bazadde baffe bageze basenguka ku kyalo lwa kivundu bajje batugule ekibuga kyonna ayagala kigula olw'ekivundu n'otuukako eri wansi ekivundu kibula okutumalawo bannaye batuyambe abakulu baveeyo batuyambe abantu bannaye tokya essaawa 2 emu ku makya 2 ez'akawungeezi obulo okudduka ekyambizi tokyama muyadde Senyonga pastor buli mwaka kuva lwe yatandika Embizzi ekivundu kiwunya embizi zifa nezituwunyirira abantu bazimba embuto abaana balwala takkiriza kugoberera mateeka yuzi n'abaku disitulikiti baaliwo wano bamulagira era teyakikola nakati kikyagenda mu maaso ozamanya agajja oba mu gavumenti tetumanyi kubanga talina maanyi tokola ekyo kyetuba tusalawo twekalakase tulaga obutali obutivu bwaffe abantu bemwererwe embizi ziwunya ate ebizi ebikyafu ne bigenda mu mazzi g'abantu ge banywa munnayuganda abeerewa kubanga ye takwatibwako bannange tukooye abali mu ofiisi ezitegeerekeka mutuyambe Senyonga takyawulira abakulembeze ba wansi ewuwe abakuumawo poliisi yekuumawo abakuumawo SF sejje erikuuma pulezidenti lyerikuumawo tusaba gavumenti jangu otuyambe Senyonga ajja tutaasa abantu balwadde abantu tebakyasobola kufuluma ssaawa eziwera 12 enkuba bw'etonnya ekivundu nga kisituka Julira sebo mbero julira eriwo ngesaawa zino enkuba bw'etonnya wali mu kitundu kyokka abaana abasawo bisala ne bidda ku mutala gw'eri ali mu kisenyaawo naye kali naawe owulira embeera eriwo okuva aliwo kyekyaniriza nate kyaba kiyita kyambizi okuva ali kyafukira ddala kyambizi tetukyetaayaako oba tunaafuna bulwadde kitetumanyi kuba embeera yombi nnyo yateekawo ne lufula ebyenda byonna asuula omu byonna ensowera zibuuka okukamala obukama zinamwe mujja tuukawo bulabe tewali mirembe n'akamu okujjako obonaabona n'ebirowoozo nti twajjirwa amanya gange nze Katusime Lilian kyetusaba busabi gavumenti etuyambe ne pastor sebo tulindigazo tuyambe ojjo otugirewo ekivundu abaana balwala abaana baddukana atukuba amazzi getukozesa gayikamu sweju gayikamu ebikyafu bwezituuka ssaawa 2 ofa bufi omwana nawoza olubuto lunyoola ekivundu nga kisusse pastor ne gavumenti mutuyambe mujje mukendeze ku kivundu naye tufa olw'ekivundu ekisusse obungi kubanga tugezezzaako otatuukikako omusajja mukulu ono ekyamazima kiri nti waliwo delegate yava Nansana yali mu musinkana n'endala neva Egombe yali mu musinkana so n'olw'ensonga eyo alina konvoyi nnene so n'olw'ensonga tukuba omulanga eri eyo naye abasobola gavumenti etuyambe abeere nga ajja okutujjirira wano embizi ziwunya abaana balwala ekyamazima abaana balwala embuto tulina abaana balwadde embuto owulidde kyetusaba gavumenti etuyambe okulaba nti netugambira ku muntu ono ajja atuggyeko embizi mugundi mu bantu abeereko wantu walala wazisengula nga lwe yali azisengudde n'azitwala enakasongola nakakati kyetusaba ajja azijje wazitwala enakasongola kuba tetwagala mulemesa projekiti ye wabula asobola waddembo gisengula n'agiteeka owalala alina omwavu kalina kali mugibwako tulyesanga mu ggulu ng'atusaba amazzi kuba kati ensi atulemye atusiizi katugende wa Katonda we batatuuse lwe batuuseewo leka tumukwase Katonda gwasinza yagaba ebine Lazaro yazuukula omugagga teyazuukira katumulinde mu ggulu siryakolerera yajja embizi mu bantu gano makati g'abantu tunulira estates eziri waggulu otunule waggulu otunule erudda n'eruuyi olowooza nti osuubira kuleeta kintu project efaanana bwetyo ogiteeka wakati mu bantu wadda ssebo osumba ekyo tetulina na byetubuulira nje nga musajja atuuse ekitundu ffe n'obanga ntawona olubuto lujjula bujjuzi oddukana kati gwe ssaba ffe tube nga tukola ki ffe twetwagala tusaba ekintu kimu ajje fune waateeka embizi ze
tewaliwo solution ndala. Omubuli bino buyali abisimye byakugenda mu bukyafu naye nga bw'obitunuulira ng'ekisiko we kyabibikka sawa yonna omuntu asobola okuva eri ng'agoba ente n'afiira mu kinnya kino tosobola nakumanya nti yafiiriddemu kuba kyo kyajjula ne kimerako n'omuddo kati ne ku nsonga ya security abakozi bwe zifa azisuula mu binnya bino n'olyoka ekivundu kitambula n'osanga ensega wano wonna nga zibukabuusi ndowooza n'eri mulengera ebinyonyi biri mu kulya olumu abantu bamanyi n'okugamba nti oba omusajja attirayo bantu n'abasuula eyo kubanga n'abakozi abali ku faamu baleeta tabanjula kwerosi kate nga mu Uganda tuwulira abatujju baasala naye abakozi abali ku faamu bonna okuva ku manager paka bonna teyabanjula kwerosi tetubamanyi kati olumu abatuuze beekengera ne balowooza oba be babba n'eppiki z'abatuuze baffe ku makubo nga babateega so obubbi bweyongera mu kitundu embeera y'endwadde kati kino mukoka atambula butambuzi enzizi z'abantu zonna ne zifa so tusaba mutuyambe eno embeera esoboka President Museveni bano balonzi bo bw'oba ogamba nti gwe pulezidenti ali mu ggwanga abantu bano bakulonda lwaki tebafiibwako omuntu omu anyigiriza ati abantu bonna ne pasita kitegeere nti alina omukisa asaasira omwavu bayibuli bw'egamba gy'osoma kakati gwe ate ayigganya omunaku ate gwe okisoma wa okuyigganya omunaku so tusaba naawe ofunemu omutima ogw'eddiini bw'obanga okkiriza Yesu nga n'enjiri gy'obuulira ya mazima toli nabbi wa bulimba kola ekisoboka kyonna okulaba nga abantu bataasibwa kubanga tojja kwagala mwoyo gulokoke ng'omubiri ogukuuma omwoyo gufudde eno ye yeekaalu ya Katonda mwetuula omubiri naye emibiri gy'abantu gifudde kati gwonna oyagala oti omwoyo guli munda ng'omubiri gufudde ekivundu kijja ne kisalako wano obudde bwonna ne bw'oba obadde olyaki ow'emmeeme ennyangu y'okusesema osesema era babakulu basalawo ne babeera ng'ekyemisana tebakyakirya wano kati nganze omuwanika kintuulamu nti buli kaseera mba nnina okunoonya abakulu gye bajja okuliira tulina eyo gye tusasula nga ku 11 gye bagenda ne bali ekyemisana wano tebakyabeereka tebakyasiibawo ne bwe tubeera tusinze ekivundu kigenda nekijja kingi nnyo abantu abamu ogenda okulaba mu ekereziya nga basesema kati kyasalako n'abakristo abamu tebakyajja kutendereza Mukama tubeera wano mu mbeera esingayo okubeera embi tuyina emmanga eri oluzi ebizzi bikulukuta ne biva eri mu faamu yaabwe gye biva emmanga wali eri tuyina oluzi abantu baffe abamu waneeno be tukola nabo gye bava kuba ekitundu kyaffe kino tuyina ekizibu ky'amazzi naye era kati tuyina n'obweraliikirivu obulaga nti n'oluzi olwo lwennyini luli contaminated n'okugendayo obugenzi ebiseera bino tugendayo nga twesibye masiki osiba busibi kigoye ku mumwa okusobola okubeera nti osobola okufunayo amazzi kale okutwaliza awamu n'abatuuze baffe ffenna wano tulina abaana abato tulina essomero lya nassale wali eri St. Javiira naye abaana balwala okusinzira ku guvundu ogwo ogujja abaana embuto zisiiba zibeereze tewali mirembe yadde akatono so tusaba ab'obuyinza mutuyambe ku mbeera eno okulaba nti ekivundu ekyo tukiwonye tutya abakulu basabye n'okusaba bo babeere nga babakyusiza bandibadde babakyusa naye ne bwe bajja okuleetawo tebannabafuna kati tuli mu buzibu bw'amaanyi emirimu tegikyatambula embeera y'obulamu nzibu nnyo mu mbeera tusaba abakulu ab'obuyinza mutuyambe mubeeko kye mutukolera okulaba nga ekivundu ekyo kivaawo ne tuli bubi nnyo ddala wano e Mwerere Catholic Parish.